Nkulamusizaako gwe wenna ndaba amannya n'eddoboozi batokke yenze munnamu. We naviira mukomera nga mpuuga mumukubi asigaddeko kakuba mukono nga takyayina kyagamba ggwanga nga takyayitaba ne bw'omuyita takyayitaba ne ŋŋamba ono sijja mmuzzaako. N'okusinziira ku bigambo by'ayogedde nange nsazeewo mbagamba amazima. Ensazeewo njogera amazima ate ekimuyambye nti Facebook yange tennaba kudda bulungi sisobola kukola live naye nsobola kukola video ne baginteerayo. Kati mpuuga agambye ffe tubeera mu mwenge, tubeera mu njaga mu kifo ky'okufokasinga ku nnakyemalira. Mbu ye bwe tugenda okujjako era amuwaniriza, bwe twagala okujjako mbu ye tanywa yadde ne kawayini. Naye kati mpuuga amazima gali nti nze nakulaba n'amaaso gange gennyini era nze bujulizi bwe ne Joyce baagala eggulu. Mukadde kaakalulu mwe mwali muva mu looji. Mukadde kaakalulu mwe muli mu guest house muli mu kunyumirwa. Mukadde kaakalulu kati gwe ali mu looji oba ava mu looji ate ngenda kuddambira mbulule bulungi. Kubanga nsobola okukola video kati ffe ababeera mu njaga nga tuli ne mmwenge mu kifo ky'okufokasinga ku kye tulina okukola. Naawe mukadde kennyini nga bali mu kutubba akalulu. Mukadde nga batubba akalulu nga gw'oli mu guest house muli mu kweyagala muli mu kwegatta ne mukwano gwo yennyini gw'otambula naye Joyce baagala enjawulo eriwa. Enjawulo eriwa kale gwe tonywa mwenge tonywa njaga. Naye mukadde kaakalulu nze nabalabira ddala eggulu ŋŋenda kujja nkinnyonnyole bulungi nnyo ssebo mpuuga batubba akalulu mwe muli mu looji. Oba okitegeera kati ffe otugamba mwenge kale ffe katubeere mwenge naye naawe ali mu looji gw'obeera ogasseeko ki? Mpuuga togenda sobola muzannyo gw'otandise kuba kakati ffe bino ebintu ffe tuba n'obujulizi ne tusirika. Bikozi olw'olumu tuba tetwagala kwonoona yadde nga ge gabeera amazima ne tusirika. Naye bwe banga gwe guno omuzannyo gw'otandise oli ku bikonwa binno ebyali ebya DP Block oli mu bikuŋŋaanya obikuŋŋaanya okuba malisi ffe bwe oli mu kuvumirira mbw'otukyaye abantu aa tugenda kubbinkana. Mwenna abaagala sitoole eyo nga nnambulukufu ŋŋenda kukomawo nayo era ku Facebook wano ojja kulabawo linki oba ku TikTok naye mpuuga mbadde njagala mulage nti tukumanyi bulungi ate njagala ove weewakane buli weewakana nga nze nnyongerako kuba nnakulabira ddala n'amaaso gange ne mukwano gwo Joyce baagala amannya n'eddoboozi batoke yenze munnamu. Oli live ku Shalom Television Uganda sowanya mpuliza ku mukuto guno kyokola kya kabi kyokola kya ttendo. Webale nnyuma ddala okubeera nga otugoberera erinnya n'eddoboozi Dr. Enzyme nga bulijjo sinzira wano ne making sure nti nkutuusaako ebyo byonna byosaanidde okubeera nga manya nsonga za mpuuga tubanga bazivuddeko naddamu n'aziseesaamu oye batoke afuddeyo n'amwanukula oyo n'olufute mukomera n'abanywi abagapaaza anze olwava mukomera nayesanga omusajja ono ngamumusabuddesabudde ayina asigaddeko kikuba mukono naye omusajja olwagenze mu kiriniki n'afunamu otwanguba ate kaakati naddamu obutaata okulumba kanagana nange kambe ekwatiremu sigenda kusirika busirisi najjayo ebya isitenti ebyama yagambye nti yali alaba n'amaaso ge nayogera byayogedde byeyalaba ngera wobiwulidde. Just wadde okukola nga mikutuusaako ye nga babyogedde nga biviira ddala mukamwa ke. Ene Shalom Television Uganda, subscribe to the channel, otenenge o notification bell tubeere nga tutambula ffenna nga buli kantu konna ke tuteekayo okafuna bulungi nnyo nnyini ddala ewatali kunyumiriza bunyumiriza kantu konna. Weebale nnyo. Sigadde nze Dr. Enzyme wano ku Shalom Television Uganda.